Zemu zaito ni Kirumira, sentebo omuluka, kazi omugandirwa Dalugoba, ne mugandirwa za. Mbadde ntambula tambula, nensingana obutali butebenkevu mu kitundu kyange, nga batudde emmundu. Wadde tebadde mu area yange naye badde nga ku boundary ya Bwayise, Kawempe Division ne Kadwe Central. Erenze tukoze ne tuyita abasirikale imuli nejja ne bagijjawo naye nga situmanyi bakyavudde ku ki oba kyavudde ku ki situmanyi bannannyiniyo. Obuzzi bw'emisango ebaffe tebadde bungi nnyo kuba tukifaako si kyo tebaffe nungi. Obw'emmundu tetubalina nnyo tetukirina era kino kiri mu State Council naye ngeri baffe erimu nga mu wakiso tetukirina tetera nnyo kubaayo. Okuja kwa saidi yenna sanri je tamanyi bifayo ni wani wafu wanumuluka gwange kitira kiwulira.